Childhood yange eyo yali enyuma, kubanga mulimu baganda bange benzirako abalenzi bali babiri. Baali bankyawa. Be bantwalanga ku ssomero primary. Then nga bwe bageza, daddy wange yangamba bwe bageza ne bava ku ssomero ne bagenda mu bidiba okuwuga ekyemando, walingayo ebidiba eyo ekanyanya. Oŋŋamba Ng'oloopayo. Ii, kati nga kyebankola, in fact bali tricky. Bamita Robert gwenzirako, nga ngamba, "Jangu omperekere." Kati wetuva ku ssomero balina okunninda ku makya. Bantwala olwo gwe balina okunninda. So mu kumuwerekera yafubanga nnyo okulaba bw'agenda mu kidiba okuwuga nkiyingira. Muwuga babiri, tojja loopa. Nga nzira nga tekyandoberanga mukwano, nga mga daddy yansindise mu kidiba. Agamba kati omuntu waba ayogera agamba Susan Makula Yalina olugambo. Aha. So mu buto naluyina ku daddy. Kati lwakyukamu wewakula wategeera? Ah, kati mbulira mwami. Era naffe otuloopa. Ah, ate kati waliwo besitaloopa. Eh, nga olwe ajja nkuze nti singa njogerayo ewa Dora nti nayombye ne Dora, kati ye gwe nteeka mu buzibu, boss ate mwami. Kati sinza muteeka mu position, mbeera mukazi omubi ali manipulative, nkozese position yange omwami mukyusa akole decision eyinza okukosa obuweereza. So ne bwe mba nina misunderstanding ne Dora, ejja komawo, naye ate waliwo bye nnina omugamba. Nga tolina kyakikolera. Mba sirina kyakikolera. Ompaayo. Aa, nedda. Kati ate ku byemirimu siwaayo, Eh. kubanga mba mmanyi ekiddako. Nkitegeera. Mba mutadde awazibu.